Bwe yabadde asibula abasirikale 1089 abamaze okutendekebwa mu ssomero lya poliisi e Kabali mu Masindi. Museveni yayogedde ku byali mu Arua emyaka 2 egiyise. Eno abajaasi abakuuma omukulembeze w'eggwanga bagambibwa okutulugunya ababaka ba Paalamenti omuli n'omubaka wa Kyadondo East Robert Kyagulanyi Ssentamu nga bateeberezebwa okukuba emmotoka y'omukulembeze w'eggwanga amayinja. Wabula Museveni agamba nti abajaasi Kyagulanyi baamukuba bulungi era nga ye teyakirabamu buzibu. And then they came and said, oh, member of parliament was beaten. Well, I said, okay, let me study how he was beaten. Now, when I studied, I found the man had been beaten properly in the right way. Kyokombaka Kyagulanyi atubulidde nti ebigambo bya Museveni bijjewo okubuusabuusa nti tebaatulugunyizibwa ng'abakulira ebitongole ebikuuma ddembe bwe bazze bamatiza eggwanga. Kakati eky'ennaku yoyo pulezidenti bw'eggwanga. Eggwanga erina okuba nga litambulira ku mazima na bwenkanya. Eggwanga erina okuwa ekitiibwa eddembe ly'obuntu. Naye, you know, kyongera otugula amaaso. Abo ababadde tebamanyi, kyongera otugula amaaso kuba ye kennyini ye yeerabisizza. Akulira ekitongole ekirwanirira eddembe ly'obuntu ekya Foundation for Human Rights Initiative, Dr. Livingstone Ssewanyana agamba nti newankubadde Museveni yejeereza abasirikale be, amateeka omuli ne ssemateeka gawera okutulugunya bannansi ka babeere abasibe. Kirambikiddwa bulungi nti okutulugunya tekukkirizibwa era tewali ofisa wa gavumenti yenna oba omukuumaddembe alina ebeetu obakkirizibwa okutulugunya omuntu yenna. Okusinziira ku Museveni abajaasi abaakuba Kyagulanyi baakikola mu kwetaasa kubanga naye yali abakuba. So it was in order. They had actually tried to punish the boys. No, this is rubbish. It is the other people who are in the wrong. Kyensuubira nti pulezidenti ekyo yandizzeemu ne yeekuba mu kifuba kubanga bw'atakola bw'atyo kijja kutubeerera kizibu okulwanyisa ebikolwa eby'okutyoboola eddembe ly'obuntu n'okutulugunya bannayuganda kubanga ye abawadde ekyokulabirako ekikyamu. Wabula Ssewanyana agamba nti ebigambo bya Museveni biyinza okukozesebwa ng'obujulizi mu kkooti ku ludda lwa Kyagulanyi mu musango gw'okulya mu nsi olukwe gwakyavunaanibwa. Kiri eri bannamateeka abawolereza Kyagulanyi abawolereza abo bonna abanyigirizibwa okuleeta obujulizi obufaanana bwe butyo nti ne pulezidenti yayogera bw'atyo n'olwekyo yakakasa kati omulamuzi n'abeeranga nakyo mu byatunuulira nakyo n'abeeranga akitunuulira. So kyemunyisa okuba nti bakyanziguddeko omusango emisango omuli ogw'okulya mu nsi olukwe, emisango omuli gy'okusangibwa n'emmundu, emisango omuli okunyiiza pulezidenti. Nze ndowooza nti ekkooti terina kunoonyereza kulala. Pulezidenti yennyini avuddeyo n'alaga nti ye yeefuula omuwaabi ate ne yeefuula omulamuzi n'asala omusango ogwo. Kyagulanyi avunaanibwa n'abantu abalala 36 era ng'emisango gyabwe gikyali mu kkooti enkulu eggulu. Habadziwa, NTV ku ssaawa emu. Thank you.